Amannya agange bampita Ambassador Firebase Nateete. Bannayuganda abali e Uganda, abali ebweru w'eggwanga, baganda nge mwebale kunkyalirako, muzze mu maka gange. Ngenda kutambula nga wembalaga. Baganda baffe abavubuka mwenna abali eyo mufune ekyokuyiga. Ebyobufuzi tebiriimu nnyo makulu, tebiriimu ki, tulina kukola time eno twazze ku level ya kulima kukola. Wano Wano wange wonna wemulaba bijanjaalo, matooke, ba guys mwe ba blogger abali eyo muleme okukola nga mukola bu live bwamwe muvume abantu wemutuuyanira ku bantu. Nze nkuba amasimu ku maleediyo ga Uganda era abatamanyi osobola okubuuza jajjawo Ambassador wa Firebase Nateete yaani. Kajja nkulambuzeeko kyali wange wano eno ennyumba olaba wano wange kati zino waliwo wewajjako wano kuba era waliwo wewajja bino byonna nga tebikola ki tebiriiwo ne wano wonna kati ogiraba enjiji bbiri buno butayimbwa ne buno butayimbwa. Kyensinga okukola abavubuka tukole tuleme okuvuma vumya abantu. Abantu bannayuganda muvuma ate mulekeraawo ezzalawo buli kimu ne mukizoleya. Bino just kukola bukozi nga nze mbasaba ennyumba ya bisenge 6. Tiles ziizo zonna mweziri byonna kukola kyova olaba eno yonna okwayalinga n'ekirala. Kale olaba wano wonna wange zino nyumba kale wano wonna gano masannyalaze gonna mpayalinze nkola ki njaka. Naye abavubuka mulemedde nnyo mu kibuga wakati, teri kyotasobola kukolera kirungi, buli kimu kubeera kukola n'okola mpola. Naye abavubuka abasinga kugamba nze banda batya nga ndi mu kyalo ziri mayiro 3 okuva e Kampala kujja kuva Kampala. Naye era baganda baffe ebintu byakukwata mpa. Njagala nkulambuza ennyumba omanye abavubuka abaakola musiri nnyo. Musajja ndi musajja, ndi musajja mukulu naye era emyaka si gye mikulu nnyo. Kale olaba guno omujoozi oli yampa buwi kirabo linnya liko Ambassador Firebase wansi lye bayita neemu oli wabaako si ya Nasa ssebo, oli yagikuba bukubi yava bubi bweru liiyo linnya team Ambassador Firebase. Ndi muwagizi wa Arsenal, oli yangamba oyagala ttiimu ki? Kirabo kuba byenkola kuno ku YouTube zammwe tufunako emikwano muganda we. Kati ogiraba wano wonna luno lusuku olulaba waliwo n'oli omwami oyo omwami ye ali bibye ali eri bebo ababeerabeerako awo. Kati eyo toyo giraba yeringa nyumba ya full figure bayisima ba blogger bamajembere. Naye nekya kyensooka okwebaza nebaza ba blogger abalina kye beekoledde aboogera ebiriyo nga Lumbuye baka bapenge bamizaya Edi mbaagala nnyo. Naye kiraba baganda baffe abavubuka tubadde nnyo e Kampala tulemedde osula mu nyumba mpangise akatanda kali kabaafu buli mu kitanda n'ogira buli kimu n'oyogera bubi. Tulina kwogera, tulina kwezimba. Obudde bw'omala ng'oli muvuma bantu jangu omwolime gw'ogamba bannange ababaka twalonze ababaka 5 si baana bajjajjaawo si baana ba kitaawo nga tukyalina omusajja Museveni nga akyali mu buyinza ng'asobola n'osasula emmotoka omusolo n'agamba obukadde 3 nga revenue ekyaliwo poliisi yakyakulira tetulina kye tugenda kukola. Bano ababaka be twalonze nabo bakusa mbuto zaabwe gwe n'owulira nze kidandala ate nyomba ne Ssegirinya. Baganda ffenna tubeera abaana ba Nakalama, tubeera ba munda ki emu just tuba tetwetaaga kulaga buziina. Kati kyova olaba nze njagala nnyo omusajja Bobi Wine ali kwalaali mulo. Kati omanyi lwaki ebendera eryawo? Njagala nnyo embeera z'ekirasita. Tooyi eyo era neeyanza tooyi eyo nemwandabira ku mukutu gwammwe guno tooyi nenfuna bampa tooyi era ne leero nsobola okufuna kuba kati tayimu eno ekyebulako ekirooto kyange masannyalaze nsobola okufunako seeka nenfuna sinaba gisula muze byange byakumpewo sobola kubeera wantu jangu nkulambuze nkulage sobola kubeera wantu nga siinako masannyalaze. Naye muganda wange masannyalaze ssente bangamba obukadde 2 muti gumu ogulaba. Kati wano nalimawo ebijanjaalo byange ebitooke obiraba. Kale era abeerayo omuntu eyo bambi asobola okunkwatirako kyali wange si mu bubi ngamba ambasada nsobola okukuteerako ku masannyalaze. Era oba olabye akatambi kano muganda wange kalimu ekyokuyiga ongereyo ne kyaliwo akalabye ne jjajjaawo ne maama wo kuba abavubuka ffe tulimu byakuyiga. Oli asobola okugamba kankukwatireko enamba yange nsobola ogigaba eri 07 53 91 91 67. Naye wabeerayo omukyala ng'ayagala obufumbo nga yakoowa embeera, saala abakyala akyalimu amalala, tanaba kulaba nsi, buli waayita bamusiiya nga yalabako gwe njagala. Kati nze wano naye bwe bagaye ekikulu abasi wano toli wa neyiba wano wange owajja wasanga waani okoma waye ate alaba ku luli katambi ndi kuyiika kkumi okuva eri waggulu paka wansi eri waggulu ngenda teekayo butunda okiraba jangu tugende muganda wange eti mwe mwamanyira okubeera mu kibuga mu butaka obutono ng'otambula eri neyiba ojja kuyiwa enva za neyiba anange abantu muyina ennaku muganda ne muyiwa enva za baneyiba ku mizigo gira mpa naye kati wano olabe ntambula neyagala bweyagazi ate mita box weeri yiino masanyaze gokka gembulayo baagala obukadde bubiri era kyemmanyi muganda wange kuno ku mukutu ninako emikwano kumpa muti gumu kusimba muti nagawanika kuba ebya gavumenti kati ennaku zino byayonooneka kali wano nasaba ga gavumenti gano kyolaba galuddeyo njala kuteeka mugange muti gumu wali wange ngenda kuteekawo butunda olaba naye era wabeerayo omuntu asobola okusobola okugaba ennamba yange nasobola okunsika ku mukono buli kimu kibeera kyakweyama era nga mwajja wano nenfuna yazimba kali katoyi toyi mwamba abasula Kampala sirina kyembawo basiru Omanyi lwaki lwaki osula mu nyumba ya bukadde bubiri ng'osobola okujja mu kyalo n'ogula ettaka lya bukadde butaano n'ozimba ate nga wanene naye ate gwe n'ozimba mu nyumba oyagala esente zijja kuggwawo olumbe tugenda kukubira mu kazigo bakuzze ewammwe mu kyalo bakuzze ewammwe owa jjajja owa taata wo ate abasinga mwerabira n'ebyalo tugenda tutema biti okutuuka ewammwe. Okitegeera? Osobola okukwata obukadde bubiri akamu n'osula mu nyumba ya kakadde nako kangi. Sula mu nyumba ya mitwalo kanze nsula mu nyumba ya 15 naye siriiwo sirina maka gange. Okitegedde? N'obeerawo just n'okola n'olima ebyokweza namwe abayimbi mbagamba bali muleme obyokwemulisa mutukooye tukaabirira bannange babakubye kibooko babamenya emikono mukaabirira kawunga sale tuwa akawunga muntu oba okola ng'olina obudde kati ogenda ozunga ki Kati bibyo ebitooke, bibyo lumonde, wano ngenda teekawo ku yiika emu kitundu ngenda teekawo butunda. Aye era njagala mbaleete nga bukuze. Bagamba wazimba mu kyalo, ekibuga kyakulema ssente. Kati kati maye kati nazimba mu kyalo nawe genda ozimbe oba obiyita byangu. Wema nazimba mu kyalo naawe webiba byangu bino ebyensi si byangu okuzimba si kulipira tino ojja kufunisa omukazi olubuto. Bibeera bya kukwata mpola. Zino ziri mayiro aga asatu. Kati ate abasula abasula eyo ekyannamukaaka eyo munda boogere batya? Nze nkugambye nkubye amasimu mu Uganda ensi emmanyi n'ebintu bye nkola kati sikyayagala kumanya. Wavayo n'olaga eno ennyumba ng'eri mu kyalo ne bakuvuma naye Kabako yalaze eyiye naye era kyekyo. Ate Kabako ate eno togigeza ku ya Kabako. Eno nnyumba eya Kabako ya ddirisa limu kiikimu naye neyo embeera ye gy'akola ki? Gy'alina, gye mikwano gye gyasobola naye n'afuna. Waliwo abayimbi abatakikola ki? Abatagiyina. Kati Full Figure aliwa? Agiyina? Yabadde naye amuzala wa? Ba Isimayiri bagiyina? Bino just kwebeera mu kukola nafuna mikwano. Teri kyalo. Wolabira ekyalo nga si wala ng'olumbe lukukubidde oba ng'oyiye enva za neighbor ku mizigo oba ng'oyanise ku waya ya neighbor olabira nga si wala. Muganda wange ennyumba simanyi na ssente, ssente z'ennyumba tebazibala. Nze muganda wange sikyasumulula zipu, feeling zaafa byonna ziri ku nju wano. Feeling zange nzimalira ku mayumba. Era muganda wange kye njagala okugamba Bannayuganda abali ebweru abavubuka, oli muyimbi, oli kanyama gwe wasitula ebyuma, ffenna twakolamu. Nasitula ebyuma, ndi muyimbi, nze blogger, bannange mulime. Ebyokulima birimu ssente, ebyobufuzi byawedde emyaka egi etaano nga tegiriiko, gigenda kuggwaawo era tuddemu buto tupaakinge omuyaga guddemu buto okitegeera. Naye kati wodda ku bino bannange ffe baatubba ne twekubiriza, osanga omusajja yawanika nga people power, people power kati nga people power eh? N'omuga muganda wange tulina kugenda mu maaso, tulina kuyimuka. Omusajja yayimba situka, tu, situka tutambule, ate gwe ogudde lumu ogudde besigala gye ebisanja bisatu ne kati akyaliwo. Omwana okukola n'oba ng'olina akatakako naye era tosobola kubeera nga kuzimba nga tolina ttaka. Oba osula mu nyumba ya 50,000, sula mu nyumba ya 20,000. Asatu funa w'ogatereka oba ggulawo akawunti mu bbanka. Mye okuwera omwaka gumu. Ng'olina ssente ezigula ettaka wano, ojja ogula ettaka, w'omala okugula ettaka ate onoonye ezizimba n'emitwalo ekkumi, busawo bwa seminti obwo buli kamu keesatu esatu, kateekeyo bakuwe lisiiti, funa eziyiwa bbulooka. Bino si bya si byakuva eri kulippira, kwata mpola na kumanya nnaku yo. Teri kitasoboka. Kale ennyumba nagitandika nga buli omu ampisaamu amaaso, naye kati buli omu buli omu yagamba omusajja alina ssente, kumbe sirina kwefiiriza byamasanyu n'abantu baagala nnyo ebyamasanyu. Ani abakuyambyeko kweno ennyumba? Bobi Wine n'emikwano gyange egiri ebweru w'eggwanga. Bobi Wine yannyambyeko n'emikwano n'erinnya lye yampa nange erinnya lyange odipolomootinga kye kisinga obuki. Kiki kye yasinga okukuwa kweno ennyumba? Bobi yampa ettaka, teri muntu akuwa ssente naye omuntu kasa yampa wenzimba n'ansika omukono. Emikwano yampa ssente si eyampaawo ng'omuntu naye yampa ssente ne nnoonya eno ettaka kye kisinga obukulu. Abo abagamba Bobi tagaba ebyo sitole zaggwawo dda. Bobi agate omanyi abagaggawalidde ku Bobi baminisita baani nga bagaggawalidde ku Bobi? Bobi agaba naawe. Bobi kwebeereramu era oba oli munywi wa mwenge era osigala oli munywi wa mwenge oba tolina kyakukola naye kati oba olina obwongo bujja kubeerawo. Buchaman mbaweeyo nabo ennaku yaabwe egende bakubiremu NRM abo bakole bave mu bino ebyokuwolokosa. Bobi Wine si mwana wa jjajjammwe, myaka oli myaka nkaaga oga Bobi takuwadde oba olifuna ddi? Olina kukola kuzimba oli kugabana tubadde mu byobufuzi biwedde, kola mugende mulime ebyokulima birimu ssente. Mwe abavubuka abali eyo muve mu byamasanyu muleme okwejalabya ogule emmotoka ezaakabi. Kati nze neebaza omuyimbi nga ani Daxi ali eyo asima gold, gwe omanyi okusima mu kinnya kya gold obanga ali mu mpuku. Naye abayimbi bali mu nze bajja kundaba batya? Nze nkola ku TV mpunya bubi ewa just bino bintu kwata ate era tennaba kuggwa. Eno ennyumba ogiraba tennaba kuggwa naye era ekyaliwo ate era nga ejja kuggwa mpola tennaba kuggwa. Emyaka gy'omaze ne Bobi Wine, Buchaman si gye yamala naye, naye ye tabalina kano. Bobi Wine era gyegyo emyaka gye twamala naye naawe. Ennyumba tennaba kuggwa naye era ejja kuggwa naye sabe nsabe gabe akanamba kange wabeerawo memba asobola okunkwatirako. Bagayi gyebali abalina omutima oguyamba nga baani bayise bano waliwo bentera okulaba yaani oyo gundi ono yazimba eri owabasudde Yasini asobola okunkwatirako obukadde bubiri butono omuntu wosobola ozimbira egundi eh, enamba yange eri ziro musanvu ataano musatu kyenda mu emu kyenda mu emu nkaaga mu musanvu yenamba ya ambasada wa Fabese Nateete. Abo banaku eyo story twagiga enyumba teggwa kangwamu omuntu omuntu okugamba nga takuwa si mwana wa jjajjaawe enyumba enyumba tosobola gizimba n'ogimalayo kwatako katini katini naye abantu baagala nnyo okwejalabya enyumba kukwata nange wogiraba wano tenatuuka ku mutindo gwenjagala masanyalaze nze kyekizibu kyange sirina kye nga nyingira nga mbayita mulye emmere njagala mbayite ate oli seeko olabika owoomerwa piraawo njagala mbayite ngenda kuleeta abafumbi ngenda kuleeta abafumbi kyali wange eh, si kyeyo kati era wabeerayo omukyala akube kanamba kange ako kenagabye sirina mukazi nga yakoowa sagala bakazi nga ensi yamukuba nga oba mulungi oba mubi naye nga mukoowu sagala mukazi gwe nja kukwana ate alingirize baneyiba ate yegomba olijala muntu nga amanye ennaku ye awo ajja fumba kyobola nkyali muwuulu eh. Eh? Baserebu mbawa mugende mulime mugule obutaka ebyokuyimba si muba temweddira kuyimba mulina emiziro gyammwe mulime mukole muve okugenda oli babakube kibooko twagala sente z'okuyimba bali si baana ba jjajjammwe eno gavumenti weeba nga okyali okyakaabira gavumenti ekuyambe wawooma dda mugende mukole namwe ba blogger muve ku bano bamajembere bayisi banange tebatuwadde fe abaganda batusosola olina kukola teri muntu yakyanga tino tebamuwa gwe genda mukole buli kimu ebirungi bijja kujja nange bino sibikoledde mwaka gumu ndi myaka ena nzimba kano kayumba myaka egi ena nzimba naye sana nali nfunisa abakazi lubuto singa ndi baana bana naye kwekuuma buki kwekuuma kyenva ngamba abavubuka tukole baganda bange Sirina mukazi mugagga naye ate saagala nnyo wa bizibu. Waliwo alina ebizibu leero maama yafudi yafiiriddwa ate obumi bwafudde njagala omukazi naye ng'ayinamu nange nange ngenda omuteeka naye nange nninawo. Ate njagala omukazi, ebyokulya si kizibu, muwogo waali, lumonde waali, biki, enva tujja kulya ekijanjaalo, n'entula ziizo weeziri. Njagala omukazi naye ng'alina kyasobola okunnyongerako, era alabye akatambi kano akatambuze mu bavubuka banne bafunemu ekyokuyiga. Ebyokwejalabya si kyama. Nange nfuuse blogger, katambuze okwongezeyo nekyaliwo nekyaliwo. Ate nekirala kyengamba, blogger, omanyi lwaki bale ba blogger babeera ku mutala? Olinagamba, "Bannange, mumpe akatambaala nkole live, kateekeyo," mumala kuwera 100. Uwa just n'otuuyana n'obanga eyakedde okulima, byogenda okwogera tebiriiyo. Bakazi baagala chips chicken. Awa chips, muganda wange, totawaana, kuba nange kenyini sana linja chips senga sirina wadde kajja kano. Tulina kukola mpola pozi ng'oyinamu nga naawe osobola ozeetuusaako. Kubako kweyo enamba yange. Ebyamasimu emazeemu myaka emeka? Ha, myaka 15. Natandika okukuba amasimu nga nina emyaka 16. Lwatandika? Nze natandika okukuba amasimu nga mpulira bamaama Fiina, mama Fiina ebulenga, nabo bakuba amasimu, baluba kyoya abo ne bavaako baseggirinya eddoboozi ly'ekyebando. Ekirowoozo ky'okukuba amasimu wakijjawo? Neegombanga nnyo, njagala nnyo okubeera celeb, ensi okummanya, kuba neegayirirako ne Mizaya Edi ng'akola ku leediyo antumireko obutumizi. Waliwo neggayo bamuyita Munamasaka oba yagwa ddalu, yali akola ku ddembe, nga mbeegayirirako bwegazi, neŋŋamba, "Naye bano bafala bakikola batya?" Nentandika ozeekubira, nenzikuba ku booda ku booda. Ne kati time eno ku bakubi b'amasimu nzaaliko ku bayimbi, nafuuka jjajja. Wembeera muyimbi mbanga Mad Tiger jjajja. Okuba amasimu omuntu afunira omuntu yali Sisobola kuwaana nga tompadde ssente, era olina kumpa majja nenkujubisa. Nolokoosawo oluyimba. Eh, kati gwe omuyimbi nsobola okusaba akayimbako nga tompadde ssente? Obeera mwana wa jjajjange oba obeera gwe Bobi Wine? Bayimbi bameka bewakakolera? Abayimbi bangi bendeese, ba Mary Bata, babuulire kusanga Mary Bata nensaba obuyimba bwe bangi. Kati time eno waliwo omuyimbi bamuyita Chris Jones, meeya w'eruweero, era time era senga ti era yaliko kati ku bayimbi benina kati. Bangi abayimbi besima kati bakenzo bani, buluyimbi yenna musabidde. Ne kati ne time eno ayina entebe nene, president w'eggwanga, nenamukolera Bobi Wine, kitegedde. Wafadde obubaka obusembayo. Bobi Wine, nkwagala nnyo muganda wange, sina kyensobola kukuwa, naye njagala obeere mulamu. Naye kyala kyenjagala okuwa abavubuka n'abali makomera, baganda baffe, tuli wamu nammwe. Katonda abawe kyemusinga okwagala, naye n'essaala enkalu zirumya enjala. Ffe tuli ffenna tujja kyola tuyiwawo omubiri ne tujja ne tubalaba. Abavubuka abali eyo, mukole ate mwagale omuntu, n'abakozi ba TV mwagale omuntu, nga si kuvuma bagagga. Mugenda kuggwa nga n'omugagga n'ekikumi tokyakiina. Bwe bubaka bwange obusembyeyo. Ambassador Fabesi Nateete.